Bana ba mukama erinya lya Katonda waferiwe wechitibwa Katonda omulungi mwesigwa era akoze ebyekisa tumugulumiza atukoze bulungi okusasira kwe kwa lubeera emirembe n'emirembe olwaleero no manche tuliko kusaba kusaba njagala kusaba naawe nga bw'osaba nange Bayibuli egambye babiri oba basatu kasita bagatta okusaba ne bakkiriza ekintu ne bekibe bakisimba futi kanaana okukka wansi ne bekiba nga kyatumbiira genda waggulu kwenkana ki mu kiwanulayo ne beba bakizimba nga gulinga gusenge gunene gukutuka mu linnya lya Yesu njagalayo omuntu alina okukkiriza njagalayo omuntu awulira ng'osobola okusaba njagalayo omuntu ayagala okugolokoka njagalayo oyo amaliridde okunoonya mukama n'obulamu bwo bwonna olwaleero luno ebintu bigenda kukyuka In the name of Jesus. In the name of Jesus. By the way, nga tugenda okusaba kino kigambe sitani. Kigambe emberayo. Kigambe amabanja. O kigambe obwavu. Aina fibroids zigambe. Ti olwaleero luno lw'okoma mu linnya lya Mukama. Nkusimbula. Nkutandiseeko mu linnya lya Katonda. Era ebbanga lyo liweddeyo. Ebbanga lyo liweddeyo. Kyatandika mpola nakyo ne kyogera. Ne kigambe ojja kusibwa. Ojja kaba n'okaaba. Ojja kulwala n'olwala ojja kufacha ekibadde kibulako kati njagala kugamba Katonda nga bwali omulamu oyo gwe tuyimirira mu maaso naawe bw'oyimirira osobola okukyusa olugendo you can reverse the journey you can reverse the journey omubi akujogedde ennaku n'asitula emitawaana gye n'agituusa ku buliri bwe n'asitula emitawaana gye n'agisa masepiti ebyokulya ne biggwawo alumbi abaana n'alyoka abageta obwongo ne buggwamu akana n'okatwala mu ssomero bye kayiga ne bibulawo abaddayira okusoma ebintu ne byekwata kati twagala kuyengerako mu kusaba abooluganda you can be delivered ab'emikwano osobola okusimatuka mikwano gyange osobola okulaba obuwanguzi mwene ensi ey'abalamu kyangu nnyo kasita oyita erinnya lya Yesu kasita omukoowoola n'emmeeme eyo ng'ogitaddeyo kasita oyogera Katonda atuwadde amaanyi ku lulimi lwaffe okusaba kukozesa buyinza mukama bw'atuwadde kitange mu linnya lya Kristo Yesu njagala kwebaza ku lw'olunaku luno nkwebaza ku lw'abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi b'otaddewo okutanula kaakati nena kino nkikwebaliza kubanga eggulu lyategesedde eddagala eggulu lyategesedde okuwonya eggulu lyategesedde okusumulula eggulu lyategesedde okujjanjaba eggulu lyategesedde amagenda ag'omuntu oyo ekyo kibeerewo mu linnya lya Yesu ekyo kibeerewo kati nsaba oli omwoyo gwe wasuubiza omwoyo w'okwegayirira omwoyo w'okutakabana ayibwe ku mukazi oyo ayibwe ku musajja oyo wanaabeera w'asaba ekiro wanaabeera w'asaba mu ttuntu wanaabeera w'asaba nga bukya wanaabeera w'asaba ng'enjuba yaakavaayo tukole kye bayita okusaba mu linnya lya Yesu era mmaanyi ag'omwoyo omutukuvu tulumbira ddala enkambi y'omubi tulumbira ddala amaanyi ag'ekizikiza na buli kuteesa kwonna okw'emagombe tukusanyalaza teri kuteesa kwa mubi kugenda kulaba mukisa wabadde w'ekiti kyewasimba mu bulamu bwaffe it is a tree of non-achievement ekiti kino gye kikomye okkula obulamu bwaffe gye bukomye okudaagana waliwo omukyala nga ebibye olukikwatako kifa bwagenda okukola asiraana bwagenda okubaako kyatandika kiggwa ne bwabaako obusuubuzi bwayingira bannange bimufaako naye nyimirira olwaleero mu linnya lya Mukama nga nyimirira mu kyawandiikibwa kubanga kyawandiikibwa nti buli kisimbe kyonna kitaffe ow'omugulu kyataasimba kikuulibwa kikuulibwa kisimbulwayo kikasukibwa ku muliro kati endagiro ekiti ekyo kyekiti ekyo ekisiraanya ntegeeza embeera ebadde etambulira ku muntu ebadde yeesooka bizinensi yo bw'ogenda okukola yeesooka awo bw'egenda okukola neeweereza amakoola mu linnya lya Yesu ndagira obuntu okwo gukutuke olwaleero luno olwaleero luno wanaabeerawo bizinensi ezirama wanaabeerawo obuweereza obudde engulu nga bw'obuweereza bubadde bwafa abaweereza bamu baanafuwa baayongobera baakwatibwa baasanyalala naye mu linnya lya Katonda oyo gwe tuyimirira mu maaso twogera ebintu bitandika okuta wabeerewo ebire ebire nga bikiriyalinga ensi yey'omwoyo ekiriyalinge eggulu lyo litandika okuta otandika okulaba ku ssuubi owulire ku maloboozi ag'essanyu owulire ku kusuubiza nga kwa ggulu owulire ku bulungi nga buva eri kitaffe mu linnya ery'omwoyo na wa Katonda omulamu njogera ku lw'omwoyo omutukuvu wabeerewo asisinkana amaanyi wabeerewo akomebwako okukyusibwa wabeerewo ajjanjabibwa oguntu yaba agusonseka mu binnya tukusikambulayo era tulagira gufi ebyegwakwata nga bye bibadde bivaako obulamu obutta ebibyo deero kife
ekintu ekyo ekibadde kitta nakyo kisisenkaneyoko ku mbeera etta in the name of Jesus. Wabeerewo okuteebwa, wabeerewo eddembe, wabeerewo okusumululwa, wabeerewo okulokolebwa in the name and the mighty name of Jesus. Alleluia. Amen. Bale mukama abawe omukisa, musigale nga musaba, osigale ng'omwagala, weweeyo eri Katonda agenda kukyusa obulamu bwo okuva kaakati n'ennaku eziddako. In Jesus' mighty name. Amen. Kwali Yerusalemu, eri eringa Yerusalemu.